Lwalero mutusanze wano nga tukomitinga mwami Lwasa okumusindika e Luzira olw'okulemererwa sasula sente. Sente toto yazo ziri miliyoni 18 mwemitwalo 9,015 mu bitaano. Zabbanja yalemererwa zisasula n'ayitibwa mu kkooti enfunda zonna n'agaana okujja mu kkooti. Kakati kkooti n'esalawo n'ekola process ey'amateeka. Netuwebwe ebiwandiiko ebyomukwata gye bayita warrant of arrest. Ebbanja lino limaze ebbanga ki? Limaze emyaka 3. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.